Oluvannyuma lw'emyezi 14 bukyanga abasuubuzi abaali bakolera ku nguudo za Kampala n'ebifo ebirala basengulwa. Kyaddaaki Nnankulu Jennifer Musisi abadde abasisinkanye ng'abafunidde ettaka lye bayinza okukolerako. Ettaka eryafuniddwa lye lyaliko abagoba ba tipa n'erole mu kalitunsi emmengo ezaasengulwawo ku ntandikwa y'omwaka guno. Abasuubuzi bano olwawulidde nti baliko ettaka eribafuniddwa, tiwabaddewo okuwannanya era oluweza essaawa 8 babadde bataka mu kifo babadde balina okusisinkana Musisi. Musisi abannyonnyodde engeri gye yabafuniddemu ettaka lino bwe balina okukolera okumala emyaka 5 nga balina okusasula emitwalo 12 buli mwezi. Ettaka sirya KCCA, sirya gavumenti. Ettaka eryo kampuni gye bayita Safinet yagula n'esasula abantu abaali mu kitundu ekyo. Tusobola mitwalo 18, ng'osobola mitwalo 6. Kwatagana ne musuubuzi muno mubeere bameka? Mupangisa omudaala gumu nga buli omu asasudde 6. Wabula kino abasuubuzi tekibamalidde, bo basigadde bakyamuso ya kajojijoji w'ebibuuzo mu ngeri gye bagenda okukozesaamu ettaka lino. Kasisi alitulese ne tusaasaganya n'omugagga ne keeyingiddewo yo nga yo. Ffe tulaba nti Abatembeeyi tuweddewo. Kyale bamukutte ne bamutwala nga tategedde kyo kye tuliko kye tuyakuteesa. Ne ssente tetuzitegedde. Baba nga batugamba emitwalo 12, ffe baba tebatuwadde. Omuntu akozesa emitwalo 3-5, omuwala nti ey'emitwalo 12. Wabula bino bigenze okubaawo nga n'olukiiko lwa lukwago lwakulembera olwa KCC luli mu kwemulugunya mu ngeri Musisi gye yafunyemu ettaka lino eririko enkaayana okulifunira abasuubuzi nga tamaze kwebuuza ku lukiiko lwe. Emitwalo 12 ogisabe Omutembeeyi abadde ku street nga tasasula, ngeri ekyamutwala okukolera ku street y'embeera enzibu gy'abaddemu. In fact, Jennifer Semakula Musisi kye yakoze bw'akayungirizi kufunira omugagga kasi mu sesimbe eyabba ettaka, batenantsi babakuba emiggo babagambe musasula emitwalo 12 buli omu buli mwezi. KCCA era eronze akakiiko akakulembeddwamu omumyuka wa Road Mayor Sulaiman Kidandala okugenda kasisinkana minisita wa Kampala basobole okugonjoola obutakkaanya obuzingamiza emirimu mu KCCA. Dini Lubowa Sava, NTV Akawungeezi.